Emma, banange. Atuyigiza bidi abiri mugumu ne Katrina banange. Nengo gamba otya. Sio ya feso, se bidi abiri mugumu 2021. Nge yotia. Ayayayayaya. Anange juri kansala Saudi Arabia. Nengo gamba otya Emma. Aba uliriza mwena mugamba mtia. Mwebale kugoberera Beyonce Loaded. Tutuno tulika timwaka gwa umulala 2021 katusawe katuanda tuteremu obwangu ate tweyongera okuyiga nenga bambi ebale kusagula ana ezwe ya peso zenga genda kuba muliro wene gwera ku lwokusatu mchala nga yewanisa sente ono wawawa ekyono kituwa ekyokuyiga abakyala kubanga yesu okukola kirungi. Naye kati olaba omukyala yaddambu afunye ekyansi omusajja amuddiddemu afunye n'olubuto aluggyemu mbu kubanga ayagala kukola Katonda naye n'amubonereza nti okay nkuyambye nkuwadde olubuto ate waliyo abazinoonya tebaziraba oluggyemu kati amajigo kangazirize kubanga mbu kufamire ebyo na Katonda yabireeta olw'ensonga oba omusabye n'alabanga kitufu olumizibwa kakuwe ate gwe n'omumanyira kitegera munabane nafuye byonna Katonda yabikola teyawa Katonda kitiibwa so ebintu bwe bityo tugenda kubeera nga tufunamu ekyokuyiga Emma kubanga otegedde omusango gwakusinga n'oteekawo embeera paka ne mwawukana kyokka ate omaliriza ofunye olubuto ate olugyemu ate onoonya mwana ate katuweki Katonda takumira ddala mbulu kuba oli mukola bannanga okukola kulungi nnyo nero omukyala yenna akola anyuma naye ate omukyala ono okukola yakuteeka mu nyaka janja kati wuyo amaliriza era anoonya basajja kitegeeza okukola kulungi naye ate waliwo nekiri ekiba kyetaagisa okubeera nga wadde okoze naye ate olina okubeera n'omwami omukyala yenna kakati kubanga ekyokubeera n'omwami si kituufu ate kati lwaki bazunga nga bendayenda ate oba ayagala ssente abeere ku mulimu gwe gumuwe buli kimu abasajja abeesonyiwe baagala okuzaala tayagala ate asigadde abanoonya ora naye ntu y'omukyalo ono si byangu banayewanisa ssente naye ate ekisinza okunsesa mukwanisa ssente ne ssente zennyini yandibadde ze zimukolera ebyo byayagala ebyabasajja kati lwaki tesigala kimu na ssente ze ne yeesunyiwa ate ebyabasajja kati lababi balimu bali mu kugeya ono oli mu bulamu bwa nakiyombekedde bunyuma tebuye nabye bunyuma obuliri bw'omu Emma ekisenge ky'omu ennyumba y'omu tolina kuwaanako meribata yabiyimba otunula eno ngolaba kisenge n'otunula eri ngolaba kisenge tolaba ku ssaati ya musajja bannange okukola si kuvumirira kulungi naye ate n'ekyo ekyokubeera ng'oli mukyala mufumbo wadde ng'okola nakyo kirungi bannange abakyala mwebeeremu kubanga senga si kirungi ekyokubeera mufumbo yandibadde tanoonya abasajja mu bukulu bwe obwo bwakuze kati oyo mukyala akuze naye akyawampagama n'abasajja awampaganya eno buyo bazze mu kugeya eno n'omwana we kati waafunidde chance ebyawoza mbu omwana wange nja mukubirako omuntu simanyi nja musibirako omuntu kati nga mwana wuyo yamuswaza ate n'ayagala akavubuka akaavu ne bwana akasiba era abaana abawala ajja kwekanga ng'afunye ate akalala ate nga nako kavu ate ng'akafunyemu olubuto so ebintu bino byetaagamu n'okusabira nti weba okuza omwana omuteekako ne mu maaso ga Mukama n'oga Mukama kuma abaana omwana wange wadde nina ssente naye siina bukuumi bwe nnyinza mmuteekako nga ggwe wabula njagala omwana wange omunkuumire bw'oti ne bw'oti Mukama akuyambe naye gula okuba omanyi olina ssente eya kulembeza ssente ne Katonda omwerabidde nti yalina okuuma omwana ayana babagagga bakulira mu bulamu bulungi naye bw'atandika okulaluka
Hey, eyo mukazi beyewaga ema byambwa. Mbuto chati nga kusimu. Kakati ye nyini ya mugulire simu. Kati simu vannangaloza inzo vela kona atafunira kwa basajja. Ainzo buta chati nga gambi ya vela kulaiki. Ha, Emma, enoshe gena tunyumira. Mwewe vale tuweleza. Wetuli nyo. Wetuli batano. Mr. Emma, we vale tuweleza. Uli otiyo. Lepale mkwano mwini mwogologo. Na ye, wenjoge na koko ye, songa ya abaana, banango mwana mulenzi musegu. Musegu nyo, kuwa mwala yalitabiriku. Omulenzi yatandikiriza omuchi, omuwala. Atenga omulenzi muto kumuchi, kumuwala. Kitegeeza omulenzi tatia. Omuntu n'aba mukulu nga yenkana mama we, tatia. Number 2. Oyo mwana omulenzi afaananyeko omwana mama we yamulemerera mu kibuga n'amutwalira shamba boy nti amulabirire. Kati n'oyo mwana omulenzi bafaanagana n'oyo omuwala mama we yatwalira shamba boy. Bafaanaganira ddala basegu. Number 2. Oyo ababakyala bannange era bannayo kyobaolaba kati abo ne bamala bayingiramu omukwano gwabwe ng'omukwano gwabwe mufumbu bannange bamuwabya obufumbo bumulema bamuwabya kubanga bo emitima gyakaluba ensi bagita bakola bye bakolaki bibasanyusa era bibanyumira. Sigadde nze Joweli wa Saudi Arabia webale tuwe. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Timu Mr. Emmanueli Mbagamba mukulika omwaka. Happy New Year, omwaka omupya. Ibere gye muli bulungi, tukwasaganye emirimu, tukole emirimu Mukama atuwe omukisa. Nze ngamba abaana abo obuzibu buva ku bamaama. Bamaama tebamanyi ekiyitibwa Katonda. Kale bayinza okuba papi bamumanyi naye nga bamumanyi just kuba kugamba lwakuba bali mu nsi. Singa bamaama abo ne batuuza abaana kye bayita family meeting buli after 3 months n'otuuza abaana bo n'obabulira ekyekango ekiri mu nsi ebirungi ebiri mu wa Mukama Katonda abaana batya. Naye oba tobayigiriza oba toyigiriza abaana n'eddiini abaana bakula nga tebalina kye batya mu nsi ya Mukama. Kiwulira. Naye tusabe abaana abo Mukama abatereze insha Allah biizin rahman. Naye bamaama abo bane naffe abamaama tuyige okuyigiriza abaana baffe n'eddiini. Omwana nayiga ebigambo bya Mukama Katonda aba atya ebintu ebimu. Naye n'otafa ku mwana nti lwakuba olina sente yeyogera ofundikira ng'omwana wo ali luza ate n'oddamu n'obulemu ng'omwana kubanga namuwulidde agamba ye ayagala omwana we abeere afumbirwa n'omusajja mugagga. Yes, agenda kufumbirwa n'omusajja mugagga. Agenda kufumbirwa n'omusajja mugagga agenda kubeera ntya mu bufumbo. Ekiyitibwa obufumbo si obulungi. Empisa. Yeah, ndi Aisha Kaska Saudi Arabia. Mwebale nnyo mwebalire ddala okusupportinga Mr. Emmanuel. Mwebale ko Mr. Emma. Nina kye ngamba. Omwami oyo Mwami Hassan tageze okwesembereza abantu abo. Jukira bali basatu balina kye bapanga. Jukira nabala batebalina ke bakola. Ye yali abayimirizaawo. Kati wakolera ensobi okuzza oyo simanyani Ronald awedde. Kati balina kye bafumba ekirala. Bali bali kimu ye tebamwagala. Kati mugambe
okusonyiwa kirungi naye kirungi omuntu wakola ekibi musonyiwe omale omwesonyiwe kuba tassa mukono omuntu waba mubi aba mubi tamusembeza mwegayiridde abaleke wakoleza ensobi obasembeza awedde kati balina olukululala lwe bapanga ayinza omuwa obutwa namuteekera ba mukiki jjukira baba bali kimu ayinza okusimba eddogo eddagala mu kisenge mu kitanda buli wamu aba atuukawo kati bali ku pulaani B tageza obasembeza bannange Mr. Emma kyebaleko webale tuweereza pulogulaamu zonna nziraba lwakuba ezimu nziraba leeti ndowooza naye nkubuulire ebya Mr. ebya Asani ne Ronald okusonyiwa n'ekisa nga kiva wa Katonda n'akikuwa n'osonyiwa olaba akantu kati niwe kati ke kakulemerera osonyiwa omuntu ne ekyo nga kinene omusajja alinga abalata n'okubalata mbu sikyalya ku mugaati musiigeko yiyi bannange ensinga ekalubye ng'eyonoonese abantu nga be abantu beebalirira bokka Mr. Emma kankobuulire omuwulira we yeeyagaliza nti sikyalya mugaati musiikeko kitegeeza buli kyakola ye akyeyagaliza akyeyagaliza bannange ayogedde ekyo ekigambo ne pulanga kinnyiza n'okunnyiza yandige nti mboneredde bye nakola byonna mbiboneredde naye mbu sikyalya na mugaati musiikeko sikyalina yii abajja okwetonda nabo babeeremu bannange mbu sitaani yange masitaani yange yii Emma mukwano waswa wasibyotya kansubire nti wasibye bulungi bannange nkwebaza kansooke n'okukwebaza byonna byotukoledde ffe ng'abantu bannaye weebale nnyo okubeera n'omutima ogwagaliza nenkukulisa omwaka omukadde happy new year nano Anita from Saudi mva kulaba ka gundi Hassan ne Ronald bannange Hassan akoze ekintu ekirungi ennyo kuba n'omutima gubadde gunkuba ne bannange omusajja oyo mukakamu emu omusajja oyo nga mukakamu nnyo emu omusajja muwe namba yange bannange nze mufumbire omusajja muwe namba yange mufumbire bambi naye akoze ekintu ekirungi ennyo obutasonyiwa musajja oyo wulira bwabalaata wulira bwabooga mbutakyalya ku mugaata omusiige omugaata omusiige yayagalanga kugulya muntu yoza munne naye bannange omusajja oyo mukama atusonyiwe kuba twetaaga okusonyiwa naye amuleke omusajja amugambye yamusonyiwa tamuzza mu bulamu bwe tamukomyawo mu bulamu bwe bannange mutufu Emma webale nnyo okubeererangawo abantu kubanga kati oyo omusajja Asani yeetaaga kumubeererawo bambi musajja wattu mukolo wasso webale kutukomezaawo ku bantu singa obadde ng'okola bw'oti n'otukomezangawo ku bantu abasinga ku gye byaggweera kuba gye byaggweera ebyo biba byetaaga okulabako mu butuufu mulimu omuntu gw'otunuulira n'ogamba nti newankubadde yandibadde akomawo nga yeetonda nga ne bw'obeera gwe waswa tosobola kkeera ku makya kusonyiwa muntu oyo kale oyinza okumusonyiwa ku mutima naye ogamba nti muddiŋŋana mulimu ebintu ebikaluba ntunuulidde omukazi oyo ng'agamba nti yalina mukwano gw'Asani naye ng'ekigendererwa kyabwe kyali kyakubba bubbi Asani agende n'omulenzi gw'ayagala essaawa ya kaakati ogamba otya nti agenda kudda ogambe nti ajja kuddamu ayagala Asani okuva ku ntobo y'omutima gwe nga mu ntandikwa tekyalimu ate era ng'akyogera akikkaatiriza nti yali amwagalako ssente oba ye yali ayina kyabala kye yali ayagala okuyisaawo bambi mukulu waswa abantu abasinga temubakema mubaleke mukama bw'aba yamulaga
ate webale kubeera ngawo n'ovumbulira abantu ebintu ebituufu. Naye nze kye nsinga okuwa advise, ndi mukyala ate ndi mukyala alabye ku nnaku. Naye nze kye nsinga okusaba kiri ekintu eki, Hasani bw'aba alina obusobozi nga bonoga nti omuntu alina omutima omulungi, akwateyo akatono k'alina akawe ku mukyala oyo nakazadde, n'ekyaba takola kiri ekintu ekitakkiriza kuddamu kuba na mukyala oyo. Teyafuna laavu mu kusooka ng'asobola okumulabirira mu buli mbeera, era ne bwe banaabeera bonna tebagenda kubeera na mukwano guli mutuufu, era bajja kuwunzika ng'oluusi bafunye ate n'ebizibu ebisinga ku byandibaddewo mu kusooka. Tunuulira omuntu eyali alya ku nnyama kati awoza ndya kawunga kakalu akamuwogo. Bannange tuyigenga. Ffe tuli ku mawanga tubonaabona. Ofunye omusajja nga ne bw'omusaba 300 akugamba munnange nina wabiri n'agakuwa mu kasha ate ng'ogamusaba ku pisto. Nze nagamba Mukama Katonda oyo teyandizzeemu na kuddamu kukabirira Mukama Katonda. Kyansi yeyeeyonoonera aliba yeevumanya, agenda kwevumanya na paka kufa kwe. Bye byange. Nze bwe mbeera musajja nedda sisobola. Wabula ng'omuntu alinamu omutima ogw'ekizadde akwateyo akatini akawenna kawere ng'omuntu gwe yali abaddeko naye, naye nga kigambo kyakuddingana ekyo baaba nedda tekiriiyo. Nze ku saidi eyange kwe kuteesa kwange, nkwagala nnyo Waswa. Ya sigadde ndi Aneti Mary Wansi. Waswa gyebaleko, weebale kuyita mwaka, weebale genda kulambula kuno. Is it Esther? Oyo mchala Hassan. Oyo mwala chimugwani data tanaba. Tanaba. Hassan abona n'okusinga unakaunga kamogo kali angatakalaba. Nga ya kutwalaganya na kuasamia na agama na ya sama na katisa wazi na kulaba ng'omuntu. Gwogenda wegayirira Hassan ng'oma gayirira otya? Jukira nti bwagenda ne Ronald omusajja eyagala okubajjirayo ejjambi, ate ng'oddayo nti ogenda kwegayira Hassan era lwa mukazi oyo, bw'obeera gwe nga baayisa gwe bwe batyo. Omukazi n'akusiba olubuto n'amaana aleeta n'omusajja mu maka. Toddayo mu maka ga Hassan kwabo bagwengera abo, baleke balya shida yaabwe. Yali asuubira nti omuvubuka gwe yeesibako alina maaso gy'amutwala. Kati leka abeera awo ne mu kiyumba ekifaanana bwe kityo, eyali mu nnyumba ng'etemyanga obuntu akubuuza kuno kuliko ettafaali lyo, kuliko ebbaati lyo, simanyi bikibiki. Muleke oyo tannaba ne sabuuni gw'ayoleza ajja mmuvula, n'akadaala ak'ennyaanya kasaanewo. Sigadde nze Sara Saudi Arabia. Ewa byansi wajje oyo omukazi atujjeko naye amaalo, nze nteese ya nga atujjeko maalo alekeraho okuvuma abantu mu masikini abo bagenda kubasai baagala kumubba bikibikibiki. Bagambye nti nno omuntu okwagala omwavu bwayagala omuwala w'omugagga oyo omuvubuka asobola okumubba, naye atujjeko amaalo musiru munange oyo omukazi tategeera. Yabe sinaya kumumalayo naye omukazi ebigambo ebimuvaamu nze si birungi, tinawuliddeko ebitonotono atisiyayinja abasiba atisiyayoyo amasikini bagala kubba bintu byange bikibikibiki. Tatujjaako batasiira mwana we kufuna mugambe eky'omwana we okufuna omusajja omugagga tagenda kumufuna olw'ensonga embwa ezaalambwa. Anaafuna omusajja ategeera atunulire nyina ekisooka yazaala kaana kamu, n'ekisooka tali mu bufumbo si mufumbo. Oyoza musajja kyasobola okwagala oyo omwana basajja abategeera abo buvunanyizibwa kati gwe emusobola okwagala oyo omwana ate yo ekirala nze nga nzeleira nze ndokuba nti eba yazaala mwana mule sisobola kufumbirwa mutabanyiwe olw'ensonga embwa ezaalambwa aba yatwala busibi bwe nnyina, okitegeera? Kati n'owedde omukazi ayogera bubi bambi ayogera bubi mu musimayi banaku yabaliisa. Bannange nedda atujjeko na ogoga yabamaale mukazi mukulu ali mu myaka egifo, ebigambo birina okumuvaamu, birina okuvaamu ebigambo ebirungi, okitegeera? Ema atujjeko amaalo ayogera bubi bijja kutakulacanga yeeyo omunaku ye amajeebalabulamu bukoba ki
Kebale emirimu embeera egamba ki? Naye omuwala oyo yali afunye omusajja omulungi Hassan yali omusajja omulungi. Omanyi ffe abakazi tetumanyi. Aye omukyala oyo wezi emabega ngamba gwali musiru. Bali yali musiru nnyo. Kuba ate ekintu ne kyegaeta ne babeera kimu ne maama. Naye nayingira mukwano gw'omukwano. Mwana gwaliko guli. Na mama yali abuulirira omwana. Tebaasooka tunuulira emabega. Singa baasooka ne batunuulira eri gye baava embeera. Embeera. Naku zino kirungi omukazi oba ofunye omusajja aliku n'ebisente bye tusooka ne tunuulira eri. Embeera yaffe eri amama abadde atya. Minasooka n'ekola ebitaliyo. Nze musajja mwatiki nti alina asobi ate ne n'ogoba musajja munyini maka munju n'omugoba mani yeebaka mu ddiiro tekisoboka kyali kyagala ade ayesitalawa nga tamwaga aye nga musajja yeebaka musinge amuwako akadde naye tamuwa akadde amuvuma mubugoza ate maama naye bwatyo baavuma omusajja ebintu ebibi nnyo. Ate kwa kumuntu musirise. Muntu musirise oyo. Abeera mubi nnyo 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 nnyo. Kimuluma. Kimulumira ddala. Kale neebaza nnyo pulogulaamu zo. Nungi. Yazituwa kyakukola. Zituyigiriza. Fa bakyala naye kati ng'oyo mukyala naye. Ensi egenda kumukuba egenda kumwokya. Omuliro guli gwennyini akuba funa omusajja alina buli kimu kibu omusajja kumutwala abiri asatu alina yaakwe mutwala etaano bweziti abeera musajja ku basajja b'essaawa eno mufuna omusajja nga talina kaalina takuwadde mutwala ate ofuna omusajja w'emitwalo abiri mwe busente butono ate olifunira musajja omulala akatiraba omwana yamanya singa maita mazofu nolukutu singa ya tula butu zina agambo mbole msinya wanga mwana uwe mbali anga tiba mkwala chi tiba mnyoma kati chari tuvuzi wabu nyomi msaji wabena na ye adu mnyoma ya wabena na ye wabaze akavozi kabira kati jina bila uwe akavozi tamuwa chichi tamuwa meri tamuwa mazi tana na ye aliasi sista nyo nedda yasisisa nnyo oba osanze omulala akuwamu edda omusajja okola kirungi kumuleka n'amuleka kati bali basigadde kumunyaga maka kyokka naye nze yakola bulungi kubagoba nazaala yoyo omuwala yoyo abadde omuko afuse musanji kakati beera bitya nze kyensaba Hassan taddira omukyalo oyo tekisoboka ate bagenda kuddira biri osuubira oti mukwano ogwabali bugenda kufa obalikuweereza ala kati nze ngamba oyo omukyala Hassan ekijja omubonyaabonya ennyo bwenzi omusajja abakazi fenna tunoonya kuba bulungi ofunye awalungi oli ku musajja omunaku omutadde mu nnyumba ya musajja munne otandise okunyaga omusajja kyokka ng'okimanyi ddala ddala n'olubuto sirulwe si kirungi nnyo okusabira munno kubonaabona naye oyo mukyala Hassan oyo abonaebona alyoka ategeere ensi kyeki omuntu bw'ofuna omuntu ng'akuyamba sikirungi muyisa bubi ensi esooka emunyige n'ekyokulya kigenda tuuka omubula awo Katonda yali amugezesa omanyi Katonda agezesa naye okumanya musiru tategeera n'oddira omusajja n'olyoka omukandakanda ssente ate n'omugoba ne mu nju ye asooka alya
wa Hasani. Hasani nakuje yalaba na mugumikiriza. Kati na yeye sawe yoku kawa kumaziga sokaga kawa ajja kuyiga bwalida mufuno omulala. Ajja ku ajja terera. Ekyo kyali kimusiwa kijja kukakana. Sigadde na lumansi. Spesiyo ze Saudi Arabia. Emma je baleko sebo obulamu butambula butya je baleke emirimu gyo tuweereza bambi. Bangi tujifunamu ebyokuyiga bingi ate jitubuulirira nnyo. Emma, ngenda kwogera ku video eya mukulu Hasani. Emma, njagala weeteeke mu bigere bya Hasani. Obeere nga gwe nga gwe alina omukyala eyakujooga okutuuka ku ekyo. Emma, dala dala, njagala obeere nga gwe Hasani nga Hasani aze gy'oli nti nno aleese muntu akwegayirire muli okifiiringa otya. Kale nze nyizeemu nkaawo Emma okutwala omusajja oyombu yeetonde mu maaso g'omwami. Ne bamujooga, ne bakolera obwenzi mu nju ye. Kyokka ng'alabirira omuvubuka, alabirira omukyala, alabirira nazaala, n'agulira omuvubuka engoye naye ng'agulira musajja munne, alabirira lubuto lwa musajja munne. Can you imagine? Gobeera gwe nga weetadde mu ngatto za Hasani obeera okiwuliriza otya ekintu ekyo. N'ekyokubiri, nze nga nze mbadde nkusaba Emma, togeza kubaako connection yonna gy'ogatta ku liita simanyi eriita ne Hasani. Pulizi gayiridde muleke. Muleke. Bobo yagala connection at least nga bwe yagamba nti tasobola kwekwanira mukazi at least mufunira omukyala. Kubanga musajja ali kulu, musajja tayina buzibu, musajja ali omuntu ali simple bwatyo. Kati mbuulira bw'onooba oyagala omukwasaganya ate ne liita oyo bw'abanga yafuna olubuto ng'omusajja yamulabirira ng'olaba n'eddiru zaali zaakubala awo, oyo zaki ekinaddirira nga ne Nazala wamulaba? Si kwe kutta busi Hasani, bajja muwa obutwa. Sinakindi omukola ebikyamu bamufuuyira oba naki ave mu maka ge bo bageyagaliremu. Emma, togeza kukola nsobi kugamba nti noliita omwegayirire Hasani ekyo nkwegayiridde. Wewe oyagala okukolera Hasani ekirungi, wakiri nga bwe yagala nti tasobola kukwana mukazi, mufunire omukazi. Ekyo kyo kyenze kye nkusaba, mufunire omukazi. Yaba n'ogezaako omugattambu bakwatagane ne liita, liita agenda kutta omusajja oyo. Kubanga omusajja naawe omulaba tamanyi kwogera, ali simpo, musajja musirise, musajja wa buvunaanyizibwa. Naye kasajja konna kaabulunga lentama ne kamumanyira bwe katyo. Ne bannange Emma, oba abakyala tuliko ki simanyi. Ate Emma, nkizuddemu abasajja abawasa muli ku bizibu. Buli lwakwana omukazi, omukyala oyo ng'omukwanyi talina kyakola, n'omuteeka ewaka nga talina kyakola, Emma, abakazi abo babeera bakyamu. Oba abasajja mwandiwasizza nga abakazi abakola ku mirimu, omukazi abonyeebonyeeko, sitegeera. Omukazi abeera amanyi engeri gye banoonyamu ssente, n'ategeera ssente engeri gy'emenyamu. No. Niyo baba bannange. Nammwe abasajja mukiyige. Omuntu bw'akukwaniranga omukazi, topakuka mutwala. Sooka ositadi ng'omukazi gw'otwala. Oyo liita akuwa n'obutwa. Omulaba mututtana ku vidiyo yenna mukalukalu. Mbeera biki biki biki. Mumuleke abonebone. Mumuleke abonebone. Nyine yandimuwadde advice nti please don't do this one. Ye yali master mu kutichinga muwala we, newankubadde yamunenyangako, naye bw'oba onenya omwana ate omunenya omuzza mu nsobi. Kulinga okwoza olugoye n'oluteeka mu ttosi. Kati maama wa Liita yali ayozanga ate namala n'ateeka mu ttosi. Ye Emma, okukwataganya Liita ne Hasani. Kati olwo maama Nazaala ajja kuba ayita Hasani nti taata, ajja kumuwa ekitiibwa. Okumanya eyo famire embi nnyo. Nazaala ojja otya mu maka g'omuko? N'obeera mu makango oyambala n'engoye ziri tight,
nobera ma iyi no mukube emberebere wenango yasa mamboli yakusinga ensumika. Can you imagine? Emma, please don't do this. Tokwa talita mtu alamu makagasani mkwega iride wabwa ya galo kole lasani chisingo bulunye mfunile omukazi abakazi banje nye Uganda abadiba abatula bana basajja inga wafuna msajja uyo asani msajja ali simpo nyo msajja msirise neba ambitisajja chitu neba chinyuma neba nanga abakazi mbutufu Emma niweba gama atindo stani mukazi chitufu stani mukazi stani mukazi na yeri ita agenda kubona abona yejuse vishumucho ya kula alino yomububu katwe damu gama muno limbu linda sanibu aliba kakanyolida no mweto nila togeza na chigeza chikola kakavubu kakanyolida no kudanga bateseza na lita akajeka mute